Eriizooba ensi yoona yaaba neekuza ekiro ky'ebyamagara ahansi y'omuramwa ogurikugira ngu okutandika kw'amagara marungi nigo masiko ga nyentsya. Katayari West TV twagambaho na Dr. Stella Kyoyagara omushaho w'abaana ah'eirwariro erihango erya Mbarara arikuteera tooki aha bintu ebishemereire kukorwa abashaho hamwe n'omuzaire okwehara okurwara kw'omwana. Kyoyagara yatugambiraho bo nk'abashaho ebarikukora aha mwana yaheza kuzaarwa batakamusiibwire. Mulamu talina buzibu bwonna, kati awo ne tumuwa package gye tuyita newborn care package nga yakazaalibwa, package ey'abaana bato abakazaalibwa. Ekisookera ddala kyakufuna okubuguma okuva owa maama, kyova olaba tubateeka mu kifuba kya maama afune ekyo eky'okubuguma aleme kunnyogoga, kuba okunnyogoga kutta nnyo abaana. Ekyokubiri tubawa empiso ebalekeza okubulidinga. Abaana bano bazaalibwa nga tebalina birungo mu musaayi ebibayamba obutabulidinga, kati oba tomuwaddeeyo empiso abasinga bamala ne batandika okuva omusaayi mu mukundi, ne batandika ogupama oba ne basesemu omusaayi olumu nekibatta. Yagira ngu nibagezaho kureeba ngu bamukyebera buri ndwara omwerere yaheza kuzaarwa. Omwana ono tumukebera ne tumukebera okuva ku mutwe paka ku kagere okulaba nti talinaamu obulema bwonna oba kye tuyita abnormalities. Abaana bano oba tobakebedde olumu ng'omusawo omanyiridde kulaba abaana abalina abatalina buzibu, kati bw'oba tokitutte nti kankebere, nkebere amaaso, nkebere amatu, nkebere omukamwa, nkebere omutima, olumu kikuyitako nga tokitegedde, omwana n'agenda n'obulema obw'amaanyi obanga omutima mulwadde olutuuka ewaka n'afiira ewaka. Kyoyagara yashobora ngu nyina w'omwana aine kureeba ngu yayonsya omwerere we okutandika aha kiro ky'okubanza. Kati ne musaawo eyo esooka nga yakazaalibwa omwana ono tumuyamba okuyonka. Alina okuyonka, omwana atayonse mu ssaawa emu esooka afuna obuzibu bw'amaanyi nnyo, ate n'emirundi egisinga balina chances egy'okufa mingi okusinga ku mwana ayonkeddewo mu ssaawa esooka nga yakazaalibwa. Niki ekyomuzaire ashemereire kukora omwerere we yaheza kuhika omuka arikuruga omu irwariro? Abaana bano bwe tuba tubakoleddeyo epakeji esooka mu ddwaliro mu ssaawa esooka eyo ey'okuzaalibwa nga bali bulungi, bw'oba ogenze awaka omuzadde gwe kyoteekeddwa okukola ekisinga amaanyi kulaba nti omwana ono yeeyongera okuyonka. Bw'oba ogenze ewaka tuba twagala omwana ono ekitasukka mu ssaawa 3 mu buli ssaawa 2 ku 3 abeere ng'ayonka, ayonka ebbeere, temumuwa birala. Abaana abakuzaarwa batahikire, Dr. Kyoyagara yatugambira oku barikubareeberera obutatunga buzibu. Omwana ono tulina omuwa ekitanda, tulina okulaba nti alina okubuguma, so tuba tubateeka mu bitaala ebibabugumya bye tuyita bi incubator oba olulala biwomaze, omwana n'abeera omwo nga tannyogoga, kuba premature ye bw'aba annyogoga afuna obuzibu bw'amaanyi nnyo. Ekyokusatu, abaana bano tulina okulaba nti tubawa engeri ey'okulyamu, engeri ey'okuyonka. Yagira ngu abaana bareebuka ngu babateeka omu byoma eby'okubahwera okwisya. Tulaba nti abaana bano batera nnyo okubeera n'ekizibu ekyokussa, tubawa oxygen ate eyaabwe si yeeya bulijjo, tulina engeri gye tugibawaamu ereme bakusa, kuba bano ba premature nabo bwe bafuna oxygen ey'amaanyi ennyo naye bakola bubi, bwe bafuna entono ebakola bubi. Kati be eyaabwe ebeera yakutabula n'olaba nti emumaze bulungi, emuleetedde okussa obulungi, tali mu kussa bubi, n'abeerawo bulungi. Kyoyagara yashaba abazaire kureeba ngu abeerere batwarwa okugyemesebwa okwenda kukuma amagara marungi hamwe n'okwetantara kukozesa ebishaka. Tukwata aha nkundi aha ahaiguru, tutaha amaizi gaitu agaaga, tukwata aha, tusiimura nitwiha kuriya ahansi. Adolf Ayoleka, Tayari West, ag'enshonga. Bare.